mbagala nnyo ena gye musinziira okubanga mugoberera amannya nze Ssegawa Moreshid. Munnange buli muntu abeera ne gyenvudde we. Ku mulundi guno eno nandyagadde tutunuulire abamu ku baselebu ba star wano mu Africa. Butya we baali emabega ne we bali kati bakyuse batya, kye kibayambye okubanga abakyuka. Lisi yaabwe ngenda kubeera nga njikubulira amwattu naawe weerabireko oleme kuggwamu maanyi omanye nti saawa zino oli kifuufu naye nkya ojja kubeera binojjo. So togayanga kyezinze, leka kutunira muntu n'ogamba nti oyo yatondebwa kubeera bwatyo ne gwolaba ng'owakabi ne gwolaba ng'ow'amaanyi. Lunaku lumu yasulako mu kibaati, lunaku lumu yasulako mu kikutiya paka Katonda we yamusambira akajji oba we yamugulira akajji n'asobola okubanga afuuka w'amaanyi nga kati neewe omulaba avuga ziri eri embi. Kati tujja kutandika n'omuyimbi ow'e Tanzania amanyikiddwa nga Diamond Platnumz. Ono nno amwattu bw'omutunuulira mu bifaananyi bye eby'emabega asiye muntu yali awo nno ng'asanyusa. Yakulagira ddala nti musiiwuufu n'ayimba obuyimba bwe obwasooka paka yagenda maaso n'okubanga afuuka ow'amaanyi. Era waneeno yakwatagana ne munnayuganda era gwe yafuula mukyala we Zali Hassan newankubadde bagenda maaso n'okubanga baawukana. Ate awo naye alina kye yamwongerako kuba Zali Tanzania mukyala w'amaanyi nnyo. Kati ono naye yayongera Diamond Platnumz okubeera ow'amaanyi mu Tanzania kosana wano mu ggwanga erya Uganda ne mu Africa newankubadde kugambe nti bayawukana. Tunuulira omwami Famaika ono nno nzaalwa ye Kawempe, akulidde awo e Kawempe. Naye bw'otunuulira okuva eddala eri ku buyimba bwe Pisto, Abyenyeenya n'endala yali nga si yoyo kale anyirira nga wanyirira kati. Naye munnange wali akasente tonyumya birala. Ono lwafunafunamu akasente abwate n'omulaba ng'omubiri guvumbavumba era nagenda maaso n'okubanga afaananira ddala bulungi. Era ono manager we yamusookako mumujjukira nti yali Kama Ivan. Bano bakubira ddala omuziki fake yeje ne style empya nawankubadde abamu baali bagirabanga luga flow naye ng'ate ye yali akikuba mu ngeri yiye era n'akwatira yawo akasena ne keeyongera n'afuuka owakabe mu ggwanga erya Uganda paka n'olunaku olwaleero. Khalifa aganaga Emma Carlos nga yakata omuyimbi Coco Finger gana maaso n'okubanga akwatagana ne Khalifa aganaga. Mwami oyo kigatto yajjanga mbutuufu bwe yajjira yali nga si yoyo omuntu alabika obulungi era nga mbutuufu nga mumanyi nti enfaanana ya ssente eyawukanamukko ku nfaanana y'obwavu oba y'okwetetenkanya. Era na Khalifa ebiseera ebyo yali nga si muntu agoyinza okulaba n'ogamba nti asobola okufuuka omusajja ow'eddala, asobola okufuuka omusajja alimu embavu. Yakubira ddala omuziki n'akuba ndabirawa akayimba akagenda maaso n'okuba nga kamuleeta ku map n'okutuuka olunaku olwaleero. Ennyimba ze zimanyikiddwa kizibu nnyo okujja ku stage n'alemwa okuyimba ennyimba 5 nga tozitegeera. Ajja kujja akuyimbire guddigude, akuyimbire ndabirawa, oyitangayo nassanga n'endala nnyingi nnyo. Aba P-Square nonno baneeno bazzemu ne bakwatagana. Jjukira emabega kaawo baali baayawukana ne munnange abooluganda bita ate bano Molova na Balongo bazzemu ne bakwatagana naye ate emabega nabo omuziki gwabwe gwali gwakweyiya. Mujjukira kayimba Do Me I Do You, mukajjukira kaali kamaanyi nnyo naye eraawo mubalaba emibiri gyali teginnaba kubeera nga gyekola. Nonno n'aba Bitusi we batyo. Mujjukira kafaananyi kaleera akamabega n'ekyalunaku olwaleero. Wali nga bakakwatagana n'omwami and events baali we batyo naye kati ndowooza endya nnungi ebyensula birungi n'abakyala bafunira ddala abalungi newankubadde tetumanyi bakyala baabwe. Kati kaakati bw'otunuulira Bajjo ne Morini Nantume nawo nno bavudde wala. W'otunuulira omukyala Desire Luzinda naye yaliko. W'otunuulira Cinderella Baby oba Cinderella Sanyu naye mwattu kati bw'omutunuulira ddala
ng'ali n'omwami we Atiku, olabira ddala nga mbutuufu yavaamu omukyala obuvunaanyizibwa. Omukyala ono yaliko mu Bruthless n'avaayo n'agoyinga solo, era paka we yakubira ddala omuziki n'atukubira ddala paka olunaku olwaleero we yafuukira wuma president. Kati Wizkid ono mu Nigeria naye gyenvuddewe si mwangu kosa ne Davido ono yakulira mu famire ya nsimbi, naye newankubadde nti oba okulidde mu famire y'ensimbi sente eba yakusaba busabi. Bw'obanga tonatandika kwekolera sente yiyo nga sente yakusaba busabi, era munnange mubamu obulamu bw'otya okubeeramu. Wano waliwo abayimbi mu ggwanga erya Uganda nawo abantu nga bo mu famire zaabwe mulimu akasente kabayitaba. Kati tunuulira omuyimbi nga Prince Omar, naye nonno ewe waliyo akasente akawerako, naye ekyamulemesezza okubanga aggumira n'okunywera mu audience. Bamanyi nti akasente oba omunnyo asolooza busolooza eri okusobola okulaba nga naye avimbamuko. Kati kakati Eddie Kenzo ono nno bamunominatinze ne mu Grammys. Kati tolowooza nti nno yali bwatyo. Ono kana kambata atobye okuva ku zero okutuuka waali. Yaliko kifufu, yaliko akasajjasajja akali awo weekatyo. Kati naye toggwamu maanyi osobola okubeera nga Eddie Kenzo. Gravity omutujju, era kituufu yali afaananira ddala omutujju nga n'omusange wali abantu nga waali olabirawo nti omuntu ayagala kutega bbomu. Ye enfaanana ya Gravity we yali, naye kati musajja abuvunaanyizibwa ate era atukubira ddala omuziki. Sheila Gashumba kossa ne taata we Frank Gashumba nabo balaba emabegako Frank Gashumba newankubadde kati akuliridde naye omulaba ennyama egenda ebeerako n'ebiseera bye yalinamuko kasente naye ate tosobola kageraageranya ka biseera bineeno. Irene Namubiru ne Shiba Kalungi olaba nti nno kala wali yali nzirugavu nnyo naye ate kati abagenda bagimuka ngamba balabika kati akazigo ke bakozesa kabongeramuko ne ku bweru ne bafaananira ddala bulungi. Ono Shiba Kalungi nno yakamaliza ne concert ye awo ku Serena Hotel naku zaabadde 2 n'agenda nawo ku Freedom City. Kitegeeza twogerera omunnyo gukyaliwo. Douglas Lwanga ono mumujjukira nga akyakola eri ku record program Katogo. Kati bw'otunulira Douglas ategeka Purple Party ne Douglas owa Katogo olabira ddala enjawulo ey'amaanyi. Kati kakati awo nga nvuddewo tunuulira omukyala Lydia Jasmine. Lydia Jasmine yali mukyala mutono nnyo we yayimbira awo Semwe ne Jostede, naye kati omulabira ddala ndi mukazi aggumidde ayambala ate era neyekubya ekifaananyi ng'olabira ddala hips n'amafiga bikyali ku kale. Abo be bamu ku bayimbi beesobodde okuba nga nkumenyera, n'abalala gye bali bangi. Ebifaananyi bya Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleon byondooza mubimanyi, Misach, Leonard Mayenya n'abalala ne bejjo ebiri nensobodde kuba nga nkuleeterako ebyo. Nze Segawa Moreshid.